liizi ku nsi ye kyeyava alagira mu article 237 article 5 ti omuntu yenna Munnayuganda alina liizi tujja kusaba etteeka afune freehold. Toyinza kuŋŋamba nti gwe olina liizi ya myaka 49 bwe ginaggwako naafuna ki ku ttaka lyange nze nga Munnayuganda ompeeko liizi. N'olwekyo ebyapa bye balina okubawa bya freehold obeera obwannannyini bwakyo emirembe n'emirembe abaana bo ne bakisanga n'abazzukulu ne bakisanga n'abaana bakisanga neera. Kaakati olw'ensonga eyo era olwava wano n'empandiika ebbaluwa ewa General Isooke nga mugamba kola ebintu bino entezo mutandika okuzimba. Awo temugambirawo nti Museveni oye ate essebo ekirala ky'ettaka erya Mayiro tewali addayo kukukigaya nti oli ku mayo ya Kisingiri oba oli bantu bakugobako. Ekyo pulezidenti ekyo yakimalawo n'agamba nti mbaddiza ebyapa naye ab'ebibanja bange abali ku ttaka eryo tewali ababakwatako balina security. Naawe ekiragiro kyamukwatako yenna asibwe akwatibwa asibwe. Naawe ekiragiro tewabaayo muntu ajja n'agamba nti weegule kubanga ekibanja kikyo toyinza kwegula kikyo. Toyinza kuŋŋamba nti Mayanja weegule ku ngatta eyo gy'oyambadde yange ate nkwegula ntya. So President mu kiragiro ekyo kye yawanga 22 August 2013 yagamba nti tewali kwegula kubanga ekibanja kyonna kikyo. N'ekirala oli tajja n'agamba nti nina ekyapa kakati olw'ekyapa kyo kyenina ekibanja kyekyo kinene nnyo kyayiika 15 kankuweeko ekyapa kyayiika 2 endala nzitwale oyo mubbi yennyini akwatibwe.